Kichono kyaliko ndiyo omusujja ate n'omusujja gwamukutte ne bataŋŋamba yindako ndabe we omusujja gwamukutte ate ne mutaŋŋamba nti omusujja gwamukutte wana gwamutandika ddi naye namwe mulimba oba mwabaaki kati omwana nalwana ne mutaŋŋamba Antidola wangi waliwo n'omugenyi abadde abuuza oyagwe olinayo omugenyi eno nze sirinayo mugenyi leero gwe nsuubira wali wanjagala waliwo n'omukyala abuuza gyewo yingira egeeyo olabe wuuyo kajje wagwe gwabuuza mugenyi kyatamanyi wange olw'omulagirira jangu eno jangu banna nansito gwatamanyi wano eno nze nazze dda nabuzeebuze dda neŋŋenda eri nenzira eri ng'obula otya naawe leka kulimba yonna bakyusaayo kati okalimba kawalisaaha leka lirya kuba erikkirira wali lyali genda ku luuzi lyali ligenda ku luuzi naye naawe ekibuga okimanyi olunaku kikyuka eno walwa manyi obwanga nga tozzeeyi obula banaye ensanyusa okukulaba munnange kale nakulaba ensanyuka naye nange baaba ng'onyirira webale kusiima naye munnange nga ndaba lindako sooka otuulire wano kubanga siina nakyakukukolera baaba nsanyusa okulaba naye munnange tebibeereka ate kati gwe mukulu wange gofukamire ati munnange obugenyi obutatya siba bagamba batya gwe mukulu wange ate gofukamire ati bagamba webala kuntiina bagamba atatya bugenyi ate baaba era te munnange oli otya gendi mugyebale eno kale namwe mugyebaleko naye nansi tusikutegedde ekyaki kiki ng'okutuse wenna oggwawo obwedda nkulaba nga kyusa ekitiibwa mu kuzimba enkolagana twenyumiririza mu nnono okujaguza ebyobuwangwa bwaffe endowooza y'ebyobusuubuzi wa mukaaga banaye n'ebigambo bimpeddeko maama ajaatya maama gyali eyafunidde ali eyo ali bulungi ali eyo munaye musajja engeri gyeyampa ssente sisobola butamuzaalira nedda baaba ndi wampeeta nze golaba wano okutunuulidde awo ng'oyingira ne binzigwako kati bikugweka nze omusajja yansasula kati omusajja omugamba otya nti nedda togenda kuzaala era omulimu ogwatwaza gelina okukola ki okuleka kindeseedo ku buyambi lindako nga tonnatuukira eyo mu buyambi tonnatuukire baba omusajja oyo wakamufumbira emyaka emika 5 abo oyo olubuto lwakumeka lwa 6 naye gwe teweemalirira mulino n'olaba nga ddala omusajja teyeetaaga kukyayo teyeetaaga kunyiiza kyolina omumanya kati omusajja teyeetaaga kunyiiza nga buli mwaka ovaamu omwana omanyi ekitegeeza ate wate ekyatwaza omuntu teyaleta ebintu temwabirya tewasamba boarding wano nazisamba naye tekikola makulu bwaba omusajja aleta ebintu kati ze mugambe ntya naye kanzalira omusajja nze omusajja gw'ozaalira ye nga buli kaseera obeera onkubira essimu baaba mpaayo 5 baaba mwana simanya pampa zaera kati njagala ku ssente njagala kufuna mpaka obugoye bwo buli bwewasooka okukozesaako kati yoyo omusajja gw'ozaalira akuwa kaki tengera wenna mbeera wuwe mbeera wuwe ensula wuwe tetupangisa mukyalo kyaffe nansi tunjagala obeere muntu mukulu okole ebintu eby'abantu abakulu lwaki ozaalazaala bwotyo kweno Uganda gy'omanyi nzaala kukuuma bufumbo ki
bw'okuma ng'omusajja tasobola bw'okyali muto ndi muto naye ntegeera naawe leka ate kunfuula mu ssiru gw'olowooza abantu sibalaba bwe baaba just oli awo oyagala bwagazi bantu kyobalaba kati be baaba otosinga obukulu oli mudya kusinga oli mudya era gwe olina kyeyombekedde wano siri mudya nti gondera omusajja nze ndi mutoyo naye bulaba gondera omusajja nedda no please sigenda kugondera musajja nga ab'ekyoyonoonere nfunire obugoye empeeraawo ne kasi nze ntambuterigera okuva eri wansi paka okutuuka nawe ontama nkugamba lekerawo okuzaala weefeko olabikeko ng'omuntu ogaana owuza timundeetera obugoye gwe lindako family planning togimanyi kale omusajja mutandika nti kiki naye bana nawe ontama kande family planning gaani kati olwo mugamba ntya nti family planning etya omusajja mugambe nti yange ompeereze wano tewali family plan nze mugambe eyampasa nti family planning lwaki tomugamba siya nze naye sente sizirina olwaleereza ezakyesigenda kuzikuwa kubanga eddwaliro lyennyininyini libanja gende ewa taata w'abaana abo bazaala abaekyoyonoonera kati kuzaala kubiri olinga atanjagaliza ku family planning eyaki omwami mugambe ntya mugambe nti bannange kati omugambe otyaebintu byekola ndekanzekanza sukulu fiizi z'abaana ozimanyi ebbeeyi lyazo abakulu bali ababiri oli omukulu yeetaaga kuzitwala ku ssomero leero sinamutwala era ojja kumpeera ddala oba kale bannange sigenda kukuwa yadde n'ekikumi kuba sinze mbakufunamu okitegeera kwati nyize bunyizi baaba kati bwakisinyiiga nkubulya mukazi munnange mbonna mbutaddemu bwe nnina nkubulya nga mukazi nesenta nti ezaaki baku sente genda sirina zindabirira tulinga nga gwe bandekera tezirina lengera n'essimu yange onoonya ojjakaaninde kale gendako ne bawe w'abaganda be bakulabirire egwe